ezizenga mbiulira nga bana abatu fugo lwalero abakulembelwa mwami Museveni oluvanyuma lw'okulemwa okukola kye bakoze emyaka 3-5 kati kye bakola kyakulimba ekirimbo ekisooka bagenda bagamba abantu nti abo aba people power kubanga bavubuka bakozi ba fujjo bakozi ba kavuyo era kyobola babatukolako efujjo bagala naffe tunyige basobole otukuba amasasi njagala bategeeza nti ffe tetuli bakozi ba fujjo weebale nnyo muganda wange ekyokubiri babeera babagamba nti nno nti ffe aba people power tuli abasosoze mumawanga muleke ensoke embali ate otunuza nyeno awo ekimala banange nga sinagena maaso muzikirize mayitire mama waffe ababuze kafredi kiriza oje ababuze zijja ku buko era nze ntera kwambala n'ennyuma naye abamu mwategedde zinnasuze ku kkubo kubanga bannaffe abali mu buyinza abalowooza nti eno ensi yaabwe DPC ow'enakasongola omukyala Patience Namara n'omwami bya mukama baalagidde woteeri zonna obutatukkiriza kusulamu newankubadde twabadde tulina amagya gaffe kakati njagala obeetondera nileero nzize sinyumye nga bwe ntera okubeera naye waakiri ulira waakiri first lady yazanyumye muzikirize musabe muzikirize musabe ajja ababuzeko mudakiika bbiri kale bana emusoke mukirize fasiredi atubuzeko akayimba kamususuta presenti wafono omutima gwange kubanga muno ninamu famire senga wange eyangaba abeerawo lwamata era nkimanyi mumanyi era bwe mba wano mba waka naye mwatuteko ente olwaleero okulunda oba muziggaliddeyo ne mujja kulaale nze waffe twakula tulunda abantu abaava ewaffe ne bajja eno ekiboga bajja banoonya mataka era batuuze wano kaakati okutuuka eno
nemuba kuma burungi nnyo mwebale abantu be Buganda mwebale tuso kutuweza wano nemutukuma aliko kamba zikibazo kimu imiti balaha iyo kutwara munka irahagije iyo mwaguze taktiki taktiki iri chizo zo hamwenda kwica era bwe muba mulunze ne mulima ebintu ne bibanga tebibala bulungi era obulamu bwaffe tebuba bulungi akabeeyi baabo bakakaaba president abantu b'omutima ga muno balina ekizibu Barakoze cyane mama nani yenda ugambo Uganda korabe waheza ugambo runyankore then after ubugeno mu kinyarwanda ndashaka abantu bamanyengu ikinyarwanda urakize neza. Urakoze babi ukitena kasmile okay then nagakunda kasmile kakati banange musoke mube kubiri Museveni byaze abawula yawula nkimanyi bulungi nnyo nti wano mu Kiboga baze bayisa ebigambo gambo mboyo Kyagulanyi mwanafuka presidenti bagenda kubazaayo ntibagenda kubagoba muze mubiwulireyo njagala obabuuza Museveni yenga tetwamugoba abaye mulowooza ye Museveni tetumumanyi gyava yenga tetwamugoba oyo Museveni gwe mulaba yasulako mu nyumba ya jajja wange nze mwenamumanyi gyensula n'ennyumba yange eyo giraba ennyumba ya jajjange Yosefu Walakira ow'ebubuule yali ekubisaamu eyange emirundi ena era ennyumba ya jajja wange bagikuba ne bagimalawo kubanga ye yasuzanga bayekera ba Museveni era jajja wange baamutta ku lw'oyo Museveni kyobaolabanga jjo kyannumye nnyonnyonnyo okulaba nga basajja ba Museveni bagambye nti gwe Kyagulanyi muzukulu wa Walakira tokkirizibwa kusula wano mu hoteri sula ku kkubo n'olwensonga eyo njagala obategeeza nti ffe tetuli basoosoze Museveni ye musoosoze njagala obategeeza nti ffe otunuulira ffe kennyini kuva mu nyumba mwensula mukyala wange mumanyi bakyali bange kyali wange yennyini ambeera ku kido musajja weyaluwa munubbi bamuyita nubyaniri kyali wange omulala musajja mulugwala bamuyita dani magiki musajja ye oreyetu baga nubyaniri ababongeko mulindeko lwaki mupapa kale nno eyo ensonga gye njagadde okutandikirako ngambagamba nti ensonga lwaki tusinkana wano olwaleero si lwakuba tuli baggwanga lyerimu si lwakuba tuli baddiini y'emu si lwakuba tuli bakikula kye kimu naye kubanga tulina ebizibu ebitugatta nga ffe naddala mwe bavubuka bannange ate kubanga tulina ebirooto ffenna twagala okubeerako mu Uganda empya Uganda eyeyagaza nga buli omu yenkanankana ne munne ebyonno byebitugatta era abantu bulijjo bambuuza naye Bobi mwana abantu bawakine mbagamba mwenaize sina kyanjabulo nze ndi waggetu tenasemba okujja wano ekiboga wadde kino ekisaawe bakisibyeko olukomera naye wano nakubirakubirawo dda emiziki wano
ne kibo gamba denga zijawe bangalio na ebigambo byemba denyimba era kati byenjogera ekyenja wolo ntikakati na nkola ki nubiri na ine mvirizi mpambu na ika kati na inja kalo pategeza ebigambo bulijjo byenyimba ne kakati byenjogera olunaku lwaleero bassebo ne bannyabo olunaku lwaleero bassebo ne bannyabo era nkigambe abantu b'omukyenda Denver lwensoose lutanga kampeeni zino zitandika olwaleero okwogerako mu Buganda mbadde Koboko mbadde Arua mbadde West Nile mbadde Macholilandi mbadde Teso mbadde Bugisu mbadde Lango mbadde Rusoga olwaleero lwensoose okwogerako mu Buganda mwena mwena ababadde ku TV ne ku mikutu gy'empuliziganya mulabye abantu n'obuwagizi bwe tuyina okwetoloola eggwanga lyonna sije banzaala banzaala wano mu Buganda kati mu abantu b'omu Buganda mu abantu b'omu Buganda mu abantu b'omu Buganda mbayise emirundi emeka kasooka embeera nti lye musooke mumanye nze ayimiridde wano ye nze Kyagulanyi Ssentamu Ssebaagulanyi nze ntuula ku mutala Magere wali mu Kyaddondo nze ndi mutabani w'omugenzi KW Ssentamu yeebase wasinda wali mu Ggomba oyo Ssentamu kitaawe ye Yozefu Walakira gwe mbagambe yasuzanga ba Museveni era yatuba ku ba Museveni kubanga yali mbayekera ba Museveni yeebase wali Bubuule e Mawokota eyazaala Yozefu Walakira baali bamuyita Siteri Ssentamu yali mumbowa oyo eyakulembera n'olutalo lwa Second World War bajene abava wano yeebase wa Kannabulemu eyali azaala Siteri Ssentamu baali bamuyita Kitamu Nyoro yeebase Ssenge eyali CDF ebiseera ebyo bebayitanga abagabe yali akulembera amagye ga Buganda eyali azaala Kitamu Nyoro baali bamuyita Ssentamu Kamala byonna oyo yaliko katikkiro wa Buganda ku mulembe gwa Kabaka Ssuuna eyali azaala Ssentamu Kamala byonna baali bamuyita Nabembezi Nawanjovu naye yeebase Ssingo eyali aza oba nkomawo kakati mu abantu ba Buganda njagala bino ebintu okubibagamba njagala mwabalina essimu mundikodinge mwabatalina ssimu njagala mbirikodinge ku bwongo bwammwe mubibuulire abalala bonna bonna muzze mulaba eggwanga lyonna nga bwe liryayanira ekyukakyuka mwe abantu b'omu Buganda wano mmwe mwaleeta Museveni naddala b'omuluwero twayangu ate ye mmabe basinze okukozesa okunyigiriza abanayuganda baganda bannammwe n'ebitundu bya Uganda ebitwetolodde bino nja bibagamba oba munyigira munyigire kasita mmwe bange ye ffe be basinze okukozesa balondamu omu owa mululu ne bamuwana kuta n'atunda banne abalala abazungu be bakitandikirako nga bajja wano tukolonayizinga bafunako abamu ne babawa amataka ne batunda bannaabwe Museveni bwe wulira kubanga tetuli basosoze kubanga tuli balungi bantu balungi ne Museveni bwe yajja twamukkiriza mwamwa n'ekikanga yeddira nte tubimanyi muwulira naye ye mmwe be basinze okukozesa okunyigiriza bannammwe yensonga lwaki mu abantu b'ekiboga Museveni akozesa nankabirwa manyi naze kennyini
bino byemba gamba temugenda biulira ku radio bino byemba gamba temugenda biulira ku TV nsoze bagamba tetuli basosoze yenze kyagulanyi senta mu nsibuka wali muguru nena nkabira gwenjogerako manyi naze era buli December tusisinkana iwacha jaffe muguru ewakayira okumanya gana mulira naye kubanga Museveni baba yagala okubanyigiriza akwata ku bintu bibiri akwata eida ku kutyako oba ku mululu gwo yensonga lwaki nankabirwa y'omu ku bantu abaadumira abasirikale okujja okubatiya gaasi jajjaffe Kayiira ku kigwa emuguru ne Bishop Kaggwa nga bagenda okutusabira kubanga bamanya nti nze mwanyi na Kyagulanyi ngenda kubeerayo njagala bategeeza nti eno ensonga gyetulimu si ya ggwanga eno ensonga si ya kabira eno ensonga si ya famire eno ensonga si ya ddini eno ensonga ya Uganda nkibagambye nti abaana bonna kuva mugulu paka Karamoja paka Lira paka Rugisu paka Rusoga paka Teso bonna bonna boogera ekigambo kyekimu baagala nkyukakyuka baagala bwenkanya era ensonga eno njibagamba si nga muganda munnammwe naye njibagamba nga munnayuganda munnammwe kubanga ne wano wetuli tuli mawanga matabike nabadde Karamoja abaana ba Karamoja batwagala baganda bannammwe bali Karamoja abantu babaagala babawa ne bawala baabwe bali Arua tuli everywhere yensonga lwaki nga sinagenda maaso nammwe njagala obakunga mwanirize buli muntu nga bweri empisa yaffe manyi bulungi nnyo ti Museveni abadde akikozesa okwawulayawula mu bantu nga bwe mbagambe tekyalina kyatugamba kati atugambe ki era wira era nabadde ne ku TV nenda bannakyegwanyisa omu ng'ali ku TV ng'agezaako okwawulawawulayo abantu mu mawanga ng'agamba mmwe Bobi Wine temwagala Banyarwanda temwagala Banyankole n'entunuulira omusajja ne ngamba labayo nnono nga ne bw'omugamba kwogera lulimi talumanyi kale nno temuliiza bantu abo kubanga ebadde enkola y'ono omusajja okusiga obukyayi twesiimye nnyo baganda bange kubanga naddala ffe emyaka gyaffe twesanze nga tuli wamu twayagalana dda twawasiganye dda totubuulira sole ziri tuli bannayuganda abaana baffe bamawanga matabike bannaffe betukolagana nabo bizinesi mawanga matabike abantu abasinze okutwagala ku mitima sina bamawanga gaffe so temukkiriza muntu yenna kubaawula mu mawanga ekyo mukitegedde baganda bange kakati basibo ne bannyabo kanzire ku mulamwa olunaku lwaleero eno kampeeni yanjawulo eno teringa zi presidential campaign eza bulijjo bulijjo bwe bagamba bataddewo kampeeni z'aba pulezidenti baziwa emyezi esatu oba okusingawo naye okuba we nalangirira nti ŋŋenda kwesimbawo bosiko yatya ne basalawo okunsanyawo era mu Arua sali wakusukawo naye Katonda oyo gwe tusinga bwe tukusinza wamaanyi ne baleeta emboozi z'abano bamale mabirizi mbu ate teyasoma mbu ate ebyakoza atya ebyo ne bigaana ne bagenda ne bagezaako okwemesa ekibiina kyaffe kya NUP ako nako ne kagaana kaakati Museveni gyamuyimunyidde kubanga ndi ku baloti pepa gyakozeki gyawunye kyali wange gyawunye lwaki ŋŋamba nti gyawunye lwaki ŋŋamba nti gyawunye Museveni bwe yali ayagala okufuuka pulezidenti yakwata mundu n'akuŋŋaanya abavubuka abaali eby'ebiseera ebyo yali myaka gyange ne bagenda ne batandika kutta bantu
Ero gendo fuka president ngabantu abasuke mitwaro 50 bafunde. Abali banyamwe bali bakitamwe bali basinga abamwe bali bajjaja bamwe. Nga tusubiza nti agenda kuleta we chuka chuka. Wagenda kugwa wo busosoze mawanga. Wagenda kugwa we chita bantu. Wagenda kugwa we fukabi. Na ye tekuntebe na bana kwera wiki 2 ngabatse abana babandi abasuka mu 10 katibaye na musanga. Kakati ku mulundi guno jaka lopate keza nte banga leo namu 7 ya wade kampate gongali kize nga gamba chue dunu manyiwe ndiringa nae manyiwe ndiringa nonu ono mzei isi mogerili mzei monage manyiwe ndiringa nae ono Dr. KB etuari nae musiko manyiwe ndiringa nae laba katonda wake na mogeto na jayo mubanda kakati mumanyi iluachi mu 7 ya tinde nyo kwanza sari mumu fulani ye atame chila anza siri chariwe nize siri muprogramu ye nize neba nagere tuliko vya dala tuagala kumujako nawe songa ebaganda bange omulama wendese olwalero wa kujako Museveni omulama gwachi lwachi wakalo mujako okusokera da lwaki ne simbyewo okubeera pulezidenti wammwe se simbyewo ntize nsinga obukulu se simbyewo ntize nasinga okusoma se simbyewo ntize nsinga okumanya ebyamagye naye ne simbyewo okukiikirira omuntu wa bulijjo okukiikirira oyo muvubuka avuga boda boda oyo maama akola mu katale oyo muntu ow'ettaka lye bamubbako oyo omulimi naye ng'alima tafunamu oyo omusawo naye ng'omusaala tekumala oyo omusomesa amale emyezi 3 nga tafunye musaala tebwe kujja kujja mu bitundu ndize kukiikirira abo abapoliisi n'abasirikale kulira temumasonga mu bubi abo baganda baffe abo bannyinaffe abo bakodomi baffe abo abasajja bambala bendera yaffe era batendekebwa kutukuuma tebaagala tukuba naye lwakuba babawa oda enkyamu lwaki babawa oda enkyamu kubanga Museveni ya making sure buli akulira poliisi ava ku kyalo kye kimu naye netolodde Uganda yonna yonna era nga mwe muze mbiraba buli komanda mwa poliisi afaanagana ne munne abafuna omusaala ogw'abasirikale 20 nzize nkyogerako titwagala okukyusa ensasula y'abasirikale ensasula y'abasawo ensasula y'abasomesa bonna basobole okweyagalira mu nsi yabe baganda bange nze njagala obategeeza kinzikiririza mu mateeka gaffe akawairo akasooka mu ssemateeka yaffe kagamba nti obuyinza bonna bw'abantu era nze nzize singa muba munnoze ne mufuula pulezidenti wammwe mba ngenda kubeera mukozi wammwe si boosi wammwe bino muzei Museveni byasabagamba mbu I'm not your servant nze nzikiriza mu kye bayita servant leadership nga ndi mukozi wammwe muweereza wammwe nga mmwe baboosi bammwe era njagala obabuulira nti ebyobugagga by'ensi yonna bigenda kuba bya bannansi togenda kuwulira Bobi Wine ng'agamba mayi oyiro nedda ssebo manyi nti bingi nnyo bye tulina okwogerako baganda baffe naye ate tugenda wala mbagambye nti eno kampeyini bagifuula batuwa nti tulina okubeera mu disitulikiti 3 n'omusobyo olunaku kati gye ŋŋenda saawa 3 zetuvuga ate nga buli wentuuka poliisi ng'eggwala main road ngiyita mu kyalo eyo kubanga baagala mbeerera eki tebamanyi ti ne mu kyalo wali abalonzi kati n'olwensonga eyo nanjogedde ku bingi naye mmanyi nti tulina abakandideeti baffe beŋŋenda okubanjulira nga maliriza abagenda okuttaanya ensonga eyo naye njagala obbasaba baganda bange mwekkiririzeemu mukkirize mu kalulu bino osobola obibagamba byonna byonna naye ekisembayo mmwe musobola okikola ye mmwe mulonda
Nze omulimu gwange kuzanya party yange kubera mukulembeze wamwe. Buli omu kumaina party eyo kuzanya. Batulemesezza okutuuka mu bitundu bingi nnyo. Singa kubadde kulonda kwa bulijjo nandyagadde okumala olunaku lulamba mu kibuga. Naye njagala okubasaba buli ali wano afuuke Kyagulanyi. Njagala okubasaba buli ali wano afuuke campaigning manager. Abasobola mukwatagane ne bakandideeti baffe n'abakulembeze baffe aba People Power ne NUP. Naye nammwe obukulembeze mubwetwalire nga mmwe. Mwekolemu omulimu mukunge abantu baveeyo mu bungi balonde. Manyi bulungi nnyo tibagenda babatiisatiisa nti wa akalulu tekakola. Naye singa akali tekakola singa siri MP olwaleero. Kubanga Museveni yaleeta bilioni 8 n'amagye ne poliisi e Kyaddondo naye twamukubirayo. Kyekimu bwe kyali ejinja, bwe kyali emugiri, bwe kyali erukunjiri ne tumuwangula. Ulira, kubanga ehoima, wanu, tetwali in full control. Mukisegede, kandideti yali talina manvuuli nga bwe kiri ku mulundi guno. Tetwali in full control. Ate nali sibagambye bye mbagamba kati saawa eno. Kati obuyinza mwe mubuyina. Bino mbibagamba nga pulezidenti wammwe. Ate ndi serious omanyi lwaki? Temawunya kulaba security yamanyi. Temawunya kulaba security yamanyi nebyo emotoka byonna ebintabulirako. Olwedde ndi president naawe. Mwekolemu omulimu mukunga abantu bagende balonde bwe mumala okulonda temuvaawo. Temuvaawo akalulu bakabale nga mulaba. Akalulu bakabale nga mukola ki? Njagala okubasaba baganda bange tewali mulala agenda kitukolera ffe tulina okukyekolera. Mwekolemu omulimu tukuuma akalulu disitulikiti ku disitulikiti ku disitulikiti ku disitulikiti. Bano badikiteeta babawangula naawe. Tebabatiisa Museveni tagenda kubatta. Atutiisa nti ateeyo abantu bataano oba kumi oba kikumi tuli miliyoni 45. Tasobola kutta fenna. Kuba naye atya amanyi ekyatuuka ku Gaddafi. Meanwhile, Tsagaza Dantin waliwo abantu bangi be basibidde wabweru ne twagala tukirire tulabe. Twagala tukirire tulabe kyekigenda maaso. But musobola okugenda ku YouTube channel yaffe Echoto TV. Tema irabira subscribing and I'm conk sure that by next Friday it will be more clear than this on Facebook. Twagala kulaba ki ekigenda maaso wano. Tetwagala abawagizi ba Kyagulanyi bafune obuzibu. Twagala muntu yenna afune obuzibu kuba abantu bonna tubagala bagende balonde. Each vote counts. Thank you so much for keeping it at Echoto International and on our YouTube channel, Echoto TV. Please go there and subscribe because trust me, Echoto TV has the best image you can ever think of. Now I don't see that much again in March. Now I'm going to go to Echoto. So tulaba ko wano bamaje ekimotoka kya police station abantu bangi bali awo bayimiride. Semera wali ko kumira ku kyoto tujja kuba nga tugenda maaso n'okubaweereza. Kitya obagamba kiri nti Kiboga tukikubye. Kikubye abantu abalala ku bizimbe kiyinza okubeera ekituufu baganya abantu okusaba
tuegweko ewa tuegweko ekasanda bambi mugende ku YouTube channel ya Echoto TV musubscribing tushagenda maso nokuba weleza wanokuchoto.